Umubaka wa president na Namisimba Moses Wamuto ngayambibu wako polisi iloba kidemu chikuwe kweto kunsalo yeru wa kaka mkatawuni kebumbo mugombolo la yebu koha. Echikuwe kweto chisinze kuyindira mubira bubi omwenge ukukwata abo aba kero kwesu wa magengere. Obedda bava kirabo ku kirabo. Waliwo abaagadde okulwana naye poliisi ne basinza amaanyi. Abalala abakwatiddwa mwe muli n'abo ababadde balaba firimu mu bibanda. Abaana basangiddwa nga bataayaaya obwedda basooka kubayisaamu kibooko nga tebannabalinnyisa ku kabangali. Omubaka wa pulezidenti atubuulidde omulamwa gw'ekikwekweto kino. Bakera okunywa bino enjaga n'ebirala ebyona byono n'ogwongo. Era kyenjaga okukubiza abantu baffe mu kisanji kyakuna mu kyezo kino, abaana Uganda tulina okukola nnyo. Mu kifo ky'okutuulawo okwesaasira okuvumira gavumenti obaka bwemba kubira, tukole emirimu abantu bange. Gye biggweeredde ng'abantu abawerera ddala 18 be bakwatiddwa.